bamusibye emyaka 5. Full figure emyaka 5 bibino mukomera bikuletedde ate nga ye Lugonvu ne sente z'abakadama bimutabuseeko nabyo mbikuletedde. Samantha Birungi mulina mu maaso wakatambe nako kalina kale katugene mawulire gaffe akalina ngoweri nkole yaffe wano ku Kanda Boy UG ka video madde nsabo kampere ka like kabenga kasotambula katukiri muntu yenna oba house manager cause no information is very important. Buli woji wa video no like woji yamba kukola kyokutambula kale Hajat Kalodaga majanga kulombeddwa namba eri abesimbe 67 mukubiri ajja kuba kuyamba katukene mawulire gaffe akalero olunaku olwajjo wali mu kooti yasazeewo emyaka 5 wejju omusajja watu bambi Simple Killer ndoza mwena mumanyi full figure yali yamusibisa last year ndoza mujukira first saga yatukawo yali Simple Killer MC Chumi yeba MC Chumi wamu ne Dr. Sef bo basobola okuvaayo wabula balekayo munabwe Simple Killer era Simple Killer yali muyimbi ngagamba muno full figure ye mama we yali agamba muno full figure mama era yagenda ku mawulire yagenda ku TV yagenda buli wamu ngagamba muno oyo full figure gwe mulaba yansulawo nga kyali muto era ndichi era ndibanga ki ye mama wange era sigamba muno yandiba yagamba tino mama we era full figure yamukwata bulungi namutwalawa ku DNA nga we biri waneno siko biwulire bamusibye emyaka 5. La haula wala quwwata illa billah. Maswali Simple bamusibye emyaka 5. Naye obuzibu buvaawa ku ba YouTuber. Kakono nakulabye ba YouTuber bakujjako interview mbovuma Katikkiro kyachejjusa nobamba amamwa tokyejjusa era okyejjusa ne bagenda ne editinga video ngovuma Katikkiro ne bagatta ne jokoze ngogamba tewejjusa. Mubeere serious ba guys nontyo nne Kakono wowe manyi olina big following weesonyiwe kye bayita YouTuber. Ba YouTuber bagenda kutumalawo bo bafuna sente ku akaunti zaabwe bo bafuna olunaveno Simple Killer nga bazunganga ne zi kamera ani golabayo kati bamaze omusalira kiwedde omwalo oli owa Pretty Nicole Kafta bamusalira emyaka 2 kyaggwa ani YouTuber gola. It's not too late. Ba YouTuber mubazire ba YouTuber bagenda baletera obuzibu ba YouTuber bagenda baletera obuzibu mwe ba YouTuber kiki kye mwagaza abaana kiki kye mwagaza abaana mugenda sibya abaana babakazi oli Pretty Nicole yali asonyiye Kafta ne muteekako kamera mu following omusango omwana olumala omusiba nga mutemuddamu mu following omwana oyo bamusiba lw'aba YouTuber Simple bamusibya lw'aba YouTuber mugende wa full figure ne mumupika ne mugende wa Simple ne mwogera ebirala omwana ali mukomera mupika sima full figure onamuta onakola otya omusonyiye nga naye yeepika kati omwana bamusiba emyaka 5 mugenda genda mumulabe mugenda kudda mugendeyo ne kamera zammwe muzunga ne bukamera bwammwe nja kuba YouTube oluyikwagambamwa nze mujjenga munzungirako ba big TikToker abakavaayo mwegendereze. Who are you? Mwe ba YouTuber mwajja wano kufuna olw'okuba views ofuna views ne bakuwa sente ku YouTube gwe tofudde ku bulamu mwa mwana biki by'omubuuza na biki bigenda kuvaayo olw'okubanga wewe wunya lwaki akasajja kajja kawunya bye mabega konnenga tegudde lubege konna kasiwufu olubalu kalinga olwagonya kawunya kamwe kalinga lubale kazunga goloza agenda okuzunga nga kiki yeetaaga akwagalako mawulire Doniasia Kakono mwesonyiwe ba YouTuber gwe Doniasia kyabadde kikusubiza YouTube teri kirala Kakono ekigenda okusibya okuvuma Katikkiro YouTube ne baana baba bivuddeko YouTube ajjaza okusa omusango goloozo trendinga kumbogwa goloozo trendinga kumbe weeretera bizibu mwesonyiwe ba YouTuber amwe aba YouTuber nze mbalina nojja nnyoko Mama Samantha ogenda kuleeta ente gwe mukazi gwe temulina yadde n'akafaananyi akalaga nti oba ente mwazigula nako Mama woza kimu mbu Samantha ate Mama Samantha olwategedde mbu Mama Fina agambye baba we empapula z'obulwadde batwala oli mu ddwaliro ajanjabwe kati agambye mbu Samantha tisi bulwadde buzungu yena ali bw'ati penso omwana enviiri ne zikonkomuka era omwana muganda we amuloga
era omwana muganda ye tamwagala era omwana oyo Samantha yensonga lwaki wabaleka taata waabwe n'atandika okwebakanga nabo ne bagaba n'ekindaazi nga Samantha bwe yabitunyumiza nti taata we yalumanga ku kindaazi n'akimuwandulira mu kamwa asobole okimugayiza nga kigonda olowooza tetubimanyi muleete ssente z'abaana mwe matako mmwe mwasami muleete ssente baloge mama Samantha ne Samantha balye ku kasasiro beeyambula amazi ago yena ali eri atulegako agateeteeyi atunyumiza ng'abaana bwe batakwatagana tukole tutya mwena muli ku saidi ya Samantha mbu muganda wa muwalana mbwera olaba Samantha obulimu bwayogeza simanyi biki muli ku saidi ya Samantha ku lw'ensonga mwena Samantha gwe mubadde mumanyi wano mu kamera Samantha gwe tubadde tumanyi baganda be tubadde tetubamanyi twakabalaba y'ensonga lwaki tetuli kubawanya obudde na kuwuliriza biki bye boogera nze saagala kumanya bya famire kuba famire zonna 89% mu Uganda famire tezikwatagana okitegeera ziba tezikwatagana sina kindi bamama be Uganda bwe batyo omwana alina ssente ku ssaawa eyo y'omwana gubanyumiza ekizibu n'akwata mu nsaawo yaba omwana y'omusika ye mugalanda ye buli kimu yali ku katooka kagudde mu lusuku nga kato kati gwe atalina ssente oba tolina kyoli temutunyumiza mama Samantha muleete ente ddamu okujja wano ng'ofunta ez'entako ng'otunyumiza wotaasobolera kulumirirwa ntuyo za muwalawo be basooka mu Bwakadama n'akola emyaka 6 n'olya ssente ze omwana n'atugamba ng'akaaba n'amaziga nti walya ssente ze abirungi Samantha gwe mama Samantha yali malaaya olowooza SB faana akugula mutujja kumulamwa nyini nno otunyumiza ng'abaana be batakwatagana tukole tutya tuli bakulu ba kikakyo twagala ssente z'abaana kyemugambe ente ezo okukubira bananyini bazo kyali kyetagisa okufuna visa nti mwali mufuna za South Africa mwali mufuna za Bulaaya nti zitwala omwaka mulamba kyemugamba ku kyale wamwe mwali temusobola kusala ente ezo ne muziteeka mu sitenseni omwana tejje yagula obukadde obubiri atulisti n'anunulako emitwalo 7 mwatunulanga butunuzi ente nga ziri mu kufa gwe SB fobuuza ebintu ebirimu amagezi tetwagala ogeje bugezi naawe gutwe anti weetaddewo gwe zunzo ogwo ogutwe oba gwe gwakulemesa n'okuzaala simanyi twagala nte z'abaana mwe mwasaamirire muzunza obubbi ku social media mwagala okulowoozesa abantu nti buli ali kweno apo mufere tukutumye kubanja ssente za nte nakubuuza oli mpapula za ddwaliro ate oli kuwenjeko ogutwe obuuza mama Samantha lwaki abaana tebakwatagana obadde